amanya gangeze katuluwama paulo chiwotolo biso switi waba chani wena abakazi wakalimpa naku zino so mkama wange abantu bano nabagamba tingenda baku waja kumitima paka pili ya satu mwakaga kati saga la nyo kugamba la ntumbu ate wale nomination ezikia omuntu ya wangu le dato obowe sungu uja nominations kati ate la bobe la incumbent toye za gamba nti ononya akalulu obonywe za kalulu kubanga anonya akalulu abamu pia kazuri ona reparu cha mzinga achari wa au nali nonya akalulu kwa tete basura kubaba mitima mibi rukia mzibamu wabi nizini bamba ni bamba kisange kimu mbanda bako se kimi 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 etuma libali achi so chiba chimanyi nsanyuse nyo uloku banti bakade bafubano bafudeyo niba kuata kusonga bantu wa mje taroza konti ya amani manyo wera mchari mfubuka wikasole moro za tuja kuwa mfubuka ilache mfura bantu wala mfubuka bagi wasa angaba zewa ganda mananga haba kandao mafitami niba chama nyanti na haba kandao bari kwa aji uweche wasero njaka lukso kukubeba za akutula bana emwewa lenyo okujjo okutuletera omusomo guno naye temukoowa ndowooza buli kaseera mujja kubanga mutuleeterayo okubanga abantu mubalabire bantu beeribaga abazungu baba bagamba nti balina style bali stylish si be bantu bosuubira nti abawansi bantu bawagguluko classico neneko abantu beeribaga si bangu nnyo kyovaolaba Tete chini fifty kana mbalo balonda. Tebalonda bafana. Abalonda abantu abastyle abaziru. Osengora oyiwano yasinga ostyle mukitundu kya fikino. Oyo ate investor tomuzanyisa. Olicha gabana ye investor. Kitegera. Nolwejo. Abantu balaba balonda abantu babwe abalina quality. Nenga banange tubebaza nnyo Olomu somo guno gubatu letete Ogutu mangu manyo inzo kubela ongori mugezi Nyega leto mayandu walwe vye kisiru mingi nye viyokola ulikanaku Kati mingi nyoze vye ndabi ya masanyarazi ndabi ya mazi Tume ndureka kama masanyarazi ndakula Mangatua ina agota Nyega uweka liyao Nuwe muza kari unobuku wako mtutuseko familia yonaji Masanyarazi teriyo chaka kuti sato wali wane hepi matumaka teka mbo te sawo Urusi na mataka kwenye tipi kati wali waji na mayena mayoka Ule amu na amalimu kuo sawo mwana amalimu biki Bili nyo betu tegete Elabi ensa nyuse nyo na mokubati mubi tegete Muja kuso nyo atu semu letu wano Mbade mfa utuine ministro ya internal affairs Ndi mkuru bie muantuma Tuli mkuruanyi sabero diyo abagena nga wakupa abantu wabata. Elanzi na yuka akati. Na shine jintu cha dodo ichiri wale. Kupa afutu nda abantu. Soka bimba kneko ni ena njagala kudeo. Kupanga ze main speaker. Na yenga manda embeba zanyo. Roku yro mranga guno. Nemuja. Nemuiga. Nemusoma. Okusoma kusingana hapa kuwa desente. Kubanga wano bingi nnyo byotegeera ate naye bigenda okuyamba osomese nabaki n'abalala ne ofisi ya memba wa paramenti waliwo ssebo gye njagala okutegeeza titubale tulina association zaffe wano nyingi ebibiina ebyaffe wano tubadde twekolera nga twakoowa banka zitufuukidde tabu Tugena kwewa milioni emu kuva mu bwavu ate banko malirizanga ate bigeke nyumba yo namba. Ogenda oberanga olinganga yeworo w'omubbi kifeesi. Kakati tukoye. Kati ensonga eyo sebo kyovola banga tubadde n'ebibiina byaffe muno bye tubadde nabyo. Naye ebibiina byaffe ebimu tubitandika bulungi ne bwe tubatuuka makati awo
tufuna ba chairman ababbi ba chairman babba ebina bya fena abituwala seleza fesa seleza tuba tukize bazituwala boda boda je tuba tubuse tuna seleza na ene bajipa okamba ntumera mbuzibu nera ofisi ya memba parliament wa izawo tuina banks za tugenda okola era tubadde twagala simanye ogenda kutupanga kwani mwami kasoro twagala batuwe sente ebibiina byaffe kuba sente ezo sizaabwe nabo sente za government eza microfinance ne sente ezo tuzuwira mbitundu ebira nefe wano tukolaki tetuzifunangako ngate lubaga south yensinga okubaamu ebibiina ebisinga obungi mu Kampala yonna ebibiina tubikoze webiri kakati mukama wange twagala okuintroduce ekintu ekipya kyobadde tonaba kutegeerako bakiyita Solidar Community Bank. Solidar Community Bank zigenda kuba banka za ku byalo abantu ku kyalo bakola structure omulimu gwa member wa parliament kuleta capital atandika banka watu badde n'ebibiina byaffe naye nga twagala kiteeka ku zono level nti abantu bakukyalo nabo bayiga okusevingako bwe tujja mu lukiiko lw'ekyalo buli omajjangayo n'akasente siinye 12 oba 55 ku kyalo era sebo njagala okutegeeza bano abantu abali wano abasinga baneekolera gyange bebeekolera bizinesi zaabwe nakola risaaki yange ng'abantu capital gwe basinga okukozesa 10,000 omukyala aweca kasooli omukyala atunda emyera gye bali omukyala alina ebijanjalo by'atunda omukyala alina asubula obulenga okuva mu owino najja n'abutambuza abantu abo tebaagala capital w'amaanyi beetaga capital mutono ate nebasobola okweyimirizaawo naye ng'ekyo kyonna kyonna tulwanyisa butagenda mu banka omulabe waffe asinze okubeera natukoze obubi atunyazeeko ebintu byaffe ze banka ozimba akayumbako nga kanakakinaku nnyo nebagamba tugenda kuwola 2,000,000 leeta omusingo nogaba musingo sigulina n'ogenda mu banka banka notaddeyo akayumbako n'okwata ku firigi n'okwata ku kitanda nebakuba ebifaananyi ogamba noolaba omuntu wamuzo muwonya naye ngaate okumubonyabonya kuyitiridde okumutulugunya n'atulugunya nogwa kakati leeta abaana bo leeta abazzukulu bo gamba famiry yonayonayona ne privacy neggwaweyo gamba kyogenda kuwola ensi yona netegeera kyogenda kuwewola kakati ebyo ffe byetugezaako okulwanyisa Solidar Community Bank tugenda zigenda kubeera eyo mu bitundu byammwe tugenda zitandika mpola tujja kuba ne capital si mungi naye nga betusinga okwagalamu be bano abakozesa sente entono gwe miliyoni genda otobetobere aba banka bonaabona nabo ffe tuzirina naye bano emitwalo 215 emeka 25 3 ezo zo ku community banka zijja kukola ki ngate community bank ezingiramu ebibiina ebyekitundu ekyo kubanga lwe tubadde tuzikwata ne tuziwa ebibiina mbagambe waliwo ebibiina ebyeyisa obubi tubiwa 2,000,000 kati ng'ebibiina wano mundeeba twabitandika buli kibiina twakiwa 2,000,000 ku 1,000,000 n'ekitundu ng'entandikwa n'ebitono nnyo ebikyaliwo era sebo omusomo gwo guno gwoleese ate gulina kyetukoze gutongedde otugatta ate kubanga ababbi bangi bakuwano baagala kukaaba bukabe mazika baabatta bajjali baabalyawo abasajja balina akasajja ku mutima babba bannaabwe naye nganze omutandisi w'ebibiina ebyo nkyalwana okulaba nga abantu abo bakomyawo sente zammwe ekyo kimu
n'okwongera okutusomesa empisa z'ebibiina kubanga teriiyo nsi yonna esobola kubeera y'amaanyi nga tetwegase. Buli kintu kyonna ky'osuubira eky'amaanyi ku nsi abantu abakikola be babeegasse. Era Katonda wa mamemba wa palamenti wa amaanyi kubanga yeegatta nammwe. Senga nammwe senga ndi auka. Tekyetaaga na kungoma nze mwennyini neefulumya. Nenga bannange mbatadde. Nola kuba waliwo okwegattaawo n'okulumirwa. Omutima guno ogw'okubeera awamu guleeta okulumirwa okw'awamu. Nze mmanyi nti constituency eno gye ndimu abasajja baasuulawo abakazi. Kyovola abantu taswitiwa abakyala kubanga abakyala abo bwe bajja mbawakakeya ak'enjawulo. Ate sijja kulekerawo kukabawa. Olw'ensonga nti abasajja baabasuulawo babasuulawo n'abaana omukazi ayinza okujanaga nti abaana baba waliwo eyanda ekira abaana nga munalaga abaanawo baabo mukyala wange n'abuuza ti baana ate babazadde muwaanyi gwa mukazi abaana bo baabo siddayo nabo munno yabansuulidde tampo kano tampo kino abaanawo baabo. Kati ng'abaana abo kuliko abaana banna nga bali mu primary school abali bali mu secondary school omulala wa university nga bw'obala abaana abo bonna bwoba obasasulidde school fees abamu bokadde bumeka. Kati obwo obuzibu bwonna bwonna omubaka wa palamenti abukoze eki? Naye omukyala yali akyali awo ate afiiriddwa bba najja ba wange yafudde naye wakuziikibwa Kabaale nange omuga nti ate nkibadde nkyali kubamu tukati abo balamu naye ffe twogera ku bafudde. N'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo ate tetubadduka kuba bamemba ba palamenti omutuufu toteeke bino ebintu emulaba bye tukola emirimu gyaffe nga bamemba ba palamenti ebiriimu naye ate ekituufu memba ba palamenti omutuufu by'ayina okukola. Ffe tetukola nguudo, ffe tetwalya nnyimbe, ffe tetusasula abaana school fees, ffe tetutandika mu bizinensi ntono ku muntu yenna, tetutegedde kuwa muntu yenna yenna ssente, mwamwe abatuwonda tebamuteekeddwa otuwa. Teeka bwe luli kubanga ffe ate ssente zi kampeeni nga tuzijja wamu mulina ozituwera n'atera okuyisaamu akabba omuntu. Ezoka ale mungamba nze ndi switi w'abakyala ate switi w'abakyala anaabeerayo nga temumuwadde kasente mumuwadde bagala kunfula wakamunali. Olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo nsanyuse nnyo okuba nti mwawulidde ekintu kino ne mujja. Bano baganda bange abazze mikwano gyange ate baganda bange ate bakugu mu kino ekintu kye bakola eky'okusomesa abantu n'okulaba abantu baffe nga tubatambuza. Naye mbadde mbakubira omulanga nti bwe muwulira solida ezo solida nzibannyonnyodde tutunuulira ba small businesses ayina ekibanda nga bana balina abamakanika temugeza ne mulinnyayo kubamba tetubeetaaga. Twagala abantu balina bizinensi ntono nsiike emputa mitwalo etaano jangu abo betutunuulidde era betugenda okuyamba. Ofiisi ya memba wa palamenti yegenda ekikola ekyo. Saagala kwogera bigambo bingi nja kubalumya n'enjala n'omukulu omulala alina okwogera naye nga munsaasire n'alibadde embeera nammwe wano n'omanyi nti munsula ku lufuba n'alibadde nnyo nammwe tumaliriza ffenna naye obuzibu bwebyo kaŋŋende malo okuwanezesa abeero diiba nabatubbire abantu baffe ku byalo tumalirize ensonga eyo tugiteeke mu layini tubeere n'abeero diiyu nga mikwano gyaffe nga tebatubba kiro obabasanga bajja ekiro olwo bali gye yali mu majje akubuulire genero w'amagye w'amaanyi akubuuli
Batawali indiscipline inga bana bano watu tende kekde. Bana bana no kunganya abantu batano abantu bana. Bana no bateka chini ya ulinzi. No wajako identity card. No zijako no zijako no zijako. No menyamu ate no tusaba set. Oba identity card no spare no steka mo ndo identity card mitwale ebili ebili. Kati ale no tufuna mwe mtwaro 10. Ate no tu no tu no tu oni ngatike kemuna ageza ko ne mwogera. Embere yo bwanga waluwa bero diyu abaliwo na wanu embere yombi tujja kuleta matuwego aneko batufuki de tapu yenda kakakati nebi gabe basewe ne banyabo nyagala musoke mu mpire mu mpire ke chibina chino mchipire ko mu ngalo olokuwa ya akademi baje ne batusomesa batu bangu de bulungi kati che tugende kuleta chiyala ye Uganda microfinance abakolagane zisago bina ya foto biwandise batawa wachibina chibachali chi chiwandike twagala abantu emilioni 5 nzengena kubera musingo muzibe mu ndani.